embera nga bosodo kubatenga etambula abajukira weekend eri esobola kubatenga eita mu wiki sobodo kubatenga zitambula mwezi mulamba nga maulego omukulu gobaita wizo manizo gasobodo kubatenga gasasanye nga bagamba nti yatimpula mukyala we mu mbera eyo banji nyaba avayo kugera ku nsonga zino ezenjawulo walonde wavirayo n'omuyimbi gobaita gwavita omutujju bamu settinga ngabo manyi nti bannamawulire olw'omuntu settinga omuntu okumubuuza kati gravity omutujju bamutomeza era ndabyeko ne bannaffe abasanyuka TV bawa bafulumiza ekiwandiiko nga betondera abakyala bonna nga betondera eggwanga lyonna olw'akatambi ako ke bafulumya akatambi ka gravity omutujju bagamba nti yali mbozi nene wabula bate bamu ka segment akati nnyo wano gravity wali ayogera nti asobola okuba omukyala yamukubira ddala mu mbeera eyo kati embozi yonna nga bweri gravity omutujju nga bomanye omwezi ogwo 10 ainayo concert yeri rugogo kati munteka teke eyo bobo tegeka concert wabeerawo abajja on board ba sponsor abenjawulo kati gravity omutujju ono waliwo ba sponsor abadde baagala okupulinga out baveemu olw'ensonga nti awagira domestic violence ekyokuba abakyala awono oyinza okwebuuza gravity omutujju kyekya amugyeyo kubaatenga avaayo okwetonda mangu ddala era abasonda okubaatenga bamulabuddeko ne bamugamba menyawo ebigambi wayogedde kubanga ffe tuyinza okuvaawo ekivuluukyo osobola okubaatenga okyeyimiriramu wekka mu mbeera eyo kampuni ezisinga obunene zibadde zimutadde ku pressure asobola okubaatenga avaayo okwetonda oba zo ziveeyo mu nteekateeka eyo kati nno omukulu gravity omutujju ebigambi asobola okubaatenga ayogera ng'awaga akatambi ke baavaayo nga akatambi ke baatemamu obugambo bwali bwe buti era video yasinga okutrendinga abajogerako nga gravity yali ayogera bwati nga abalaata zezobutanyubirwa kifaananyi gwe neetegeremubirawo ekipeesa kati ate wizo aba yakubye empola nenkubira ddala tunyumirwa binyuma gwemakuba omunula nga akaaba gwetwamuga binyuma yensonga eyo nno ba sponsor babadde bagala kivaamu awo nno concert oba toyinaawo lugendo wadde n'akamu omukulu gravity yasobodde okubaatenga yavaayo era ku lunaku olwo weekend luzalayinga ku friday yasobola okubaatenga avaayo ne yeetonda agamba nti ye yali asaagamu busaazi abakyala tayinza bakuba mu mbeera eyo wuno ng'atandika okwetonda simtrendinga naye mu ntrending embi entrending omuntu yonna gyatayinza kwegomba oba okubeera proud okutrendinga mu ngeri eyo so ndi wano nga nze mu kutangaaza ku bawagizi bange n'abannayuganda ku ka vidiyo akatrendinga oba ke baatemye mu vidiyo eyabadde empanvu gye nabadde nsaaga kyegera kubanza njagala nnyo saaga kati nasaagidde ndowooza ku kintu ekibi ennyennyo so mbategeeza nti nze nga gravity omutujju sikuba nk'omukyala bukyambawo sikuba nk'omukyala wange wadde mukyala wadde kitonde kikazi sikigalo lyanko wadde oluyi era ali eyo ng'agamba gravity wali onkubyeko ng'oli mukyala osobola ovaayo n'onjulira tegeera sikikola era siwagira kikolwa ekyo ye gravity omutujju oyo omukulu nga ng'avaayo ayogera ku nsonga z'akatambi kano ke yagambye nti yawagira abakyala okubatimpula era omukyala waba amusanze amukubira ddala gravity omutujju omukulu gravity akyetonda ku bye nayogedde nga nsaaga nga njookinga so ntuusa okwetonda kwange eri abonna abaakoseddwa olw'ebigambo bye nayogedde ku tvm nga ŋŋamba okuba omukazi binnyumira biki naye bw'otunulira vidiyo okuva gye yavudde olaba nga nabadde nsaaga era nga bwe ntera osaaga okitegeera so nsaba mu buwombeefu okusonyiyibwa era ne bekyayisizza obubi okumanya mu gravity nabadde nsaaga weewaawo mulimu adde bakigaziya oli n'atemamu ka vidiyo kati ni bwe kati kyegeera n'atalaba buli kyebadde bambuuza nabadde nzikiriza aya baze awo nno kitegeeza abayimbi mulina okubaatenga mumanya nti mmwe abantu babenyumirizaamu bantu balinnya abatu abalabirako bye mukola kyoyoba oyogedde omuntu ayinza okudda ewakaawe n'atimpula n'agamba kasita gravity yagambye nti abakyala tubakube katugende tukube oli kyakulabirako gwe serebu oba gwe ali mumawulire lwakuba abayimbi abasinga tebamanyi mulimu gwabwe mu nteekateeka eyo ey'okwogera ebigambo nti kiki enjogedde mu nteekateeka eyo okwewozaako kwabadde kw'amaanyi gwe owulira oli nagamba gravity oyimba music omubi okitegeera music otatunyumira music omubi ne ŋŋamba yes nyimba music omubi naye tukansobola ofulumya oluyimba nga telunyumidde ŋŋanze of course buli kyenfulumya mbeera manyi kirungi oli nagamba gravity oli mwenzi ne mugamba yes ndi mwenzi ne nga nze nina omukyala ogwo omugwe maze naye emyaka 11 so oli nagamba gravity okuba abakazi ne ŋŋamba mbakuba teyajja sikwogera bwogezi naye nze sikuba nk'omukazi era sikiwagira omuntu okuba mukyala so
saba kwetu nda ina saba monsonyi ensonga ye yo gravity aina ekivulu wabera wa maulire gogama nti omuyimbi yetagama oli wadde malunji oba mabi ne mu nsonga eyo yabadde tayina weyinza kumwongerezaako wadde kivulu nti bajje bayimbe oba olabye ku bivulu ebimu omwana mulezi gwe bayita wizomanizo ebivulu bingi nnyo bamugyeyo ku show ezenjawulo olwo ya comedy store waliwo n'ebivulu ebimu basobodde okubate bamukansolize olw'ensonga nti omukulu ono yenyigira nti bayita domestic violence omukulu yetondedde ddala n'abagamba nti tayinza bikola bannange mummanyi ndi musajja wa ndi ape maani tenganjala nnyo bintu okubeera nga ndi ape so nadde ensaaga era wulya vibe ginakyogereddemu kusaaga kusaagirira bye tusaagirira tegera so mu nsonyi wa abawagizi bange nina abawala bange babiri so kati mba njala muwala wange bamuyisa ate nga nange bwempisa abalala nkitegeera siyinza kukuba mukyala nga nina omukyala nina baganda bange nina mmange bye nayogedde nga nsaaga nga njookinga so ntuusa okwetonda kwange eri abonna abaakoseddwa olw'ebigambo bye nayogedde ku TVM nga ngambo kuba omukazi binnyumira biki naye bw'otunulira vidiyo okuva gye yavudde olaba nga nabadde nsaaga era nga bwe ntera osaaga okitegeera so nsaba mu buwombeefu okusonyiyibwa era ne bekyayisizza obubi okumanya mu gravity nabadde nsaaga weewaawo mulimu adde bakigaziya olinaatemamu ka vidiyo katini bwe kati okitegeera naatalaba buli kyebadde bambuuza okitegedde y'ensonga eyo gravity avuddeyo neyeetonda.